Horizonte vikuoli uwele kubanga uchago belida yonajio sinziro kubanga jio tulavira chokola cha mtawana nyugua cha tambula na fe kumukuto ugua Horizonte V atana subscribe inga chikoli tuberenga ate tutambula fe na walu wano akatambike njagala kubanga mkua message yeno njagala oberenga utuwe chigaro sobolo kubanga ate uyambako information eno kutambula buli muntu yenna aberenga afuna ama uli lega nungabu ugafunye okusinzira katambiko gendo kuulira abami bano ababiri okuli Mathias Mpuuga nga kuliko omusajja amanyiddwa nga Norbert Mao baina reforms ze baleeta nenga zonna kigambibwa nti za kwegendereza era okusinzira katambiko gendo okuwulira teri reforms ziyamba munansi naddala mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Uliriza Norbert Mao kigambibwa nti aleeta constitutional reforms okukyusa kyusa mu semateeka wabewa mateka mapya agachusibwa. Mathias Mpuuga aleta electoral reforms okuchusa chusa umateka agafuga ebyokulonda. Wabula msonga za Mathias Mpuuga za aleta mulimu okubera nga bakomyawo ebisanja ekkomo ku bisanja. Wabula ulira nga sina bakubanga kuwa katambi ako wano waliwo akabadi. Nti Mathias Mpuuga ekiyinza okuba oba ekyandiba nga kiri emabega we konsonga za reforms zino zayagala okubanga atembeeta nti wandibaawo omukisa oba olukujjukujju obwagala okubeera nga lukolebwa okulaba nga abakulu bano bayisaawo kye tuyita electoral reforms okulaba nga ebisanja bikomezebwawo. Wabula wano wandibaawo possibility ey'okulaba nti ebisanja bino singa biba bikomezeddwawo ensonga lwaki tayogera ku myaka ekkomo ku myaka gy'omukulembeze mu buli ngeri yonna giba gijjamu Jeno Yoweri Kaguta Museveni okubera nga takyasobola kwesimbawo. Jukira mu kalulu akabiri abiri mugumu bwe twali tunatera okukatuukamu abakulu bano bakyusa constitution ne bajjamu ekkomo ku myaka gy'omukulembeze kwalina okubanga avuganyiza ku bwa president. Kati bwe twogerera singa ekkomo eryo libadde oba etteeka eryo libaddewo nti omuntu taasukke nga myaka 75 bwe twogerera Museveni yandibadde si president era yandibadde tasobola kubera nga akomawo okwesimbawo. Wabula kigambibwa nti ate singa ekkomo kubisa ku myaka lisigalawo wabula ate ne bakumyawo ekkomo ku myaka babanga ale extendinga owa obukulembeze bwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni emyaka emirala 10 olw'ensonga nti bannayuganda bajja basi bakatambala ku maaso babagambe Jeno Yoweri Kaguta Museveni ekisanja kye kino kye kigenda okusooka ebisanja bye ebibiri bwe biggwako abatagenda kubanga akomawo kakati nno kino bannayuganda naddala abakkiririza mu nkyukakyuka batandise okubanga bakibuuka nti lwaki Mathias Mpuuga bw'obanga ddala oleeta constitutional electoral reforms zino lwaki toleeteddeeko n'ekkomo ku myaka. Wandibaawo akabadi awo nti ekkomo ku myaka liba lijjamu Museveni direct naye ate ekkomo ku bisanja liba limu extendinga okusigala ng'akyali wano okumalira ddala emyaka emirala 10 wabula nga atemu eje miaka 10 era wabawo ne possibility eyokuongera okuddamu kukwata mu constitution ngera bwe bazenga bakikola kati okusinzira ku bantu ab'enjawulo naddala omuvubuka oyo gwengendo okuwa gwolaba amukafaana nyawo wakati ye ayina engeri gy'annyonnyoddemu ensonga eno gye sijja kwagala mwogerere wabula njagala mbikuwe ebigambo bye osobole okubanga obyewulirira wabula nga mbigambo bye agezaako okubanga akulambika butya abasajja bano bandiba nga waliwo akabadi akagenda okubanga kazannyibwa. Kamala okuyisawo akalango kano nzije n'ebigambo bino nga nawe bwompa ekigalo kubanga gy'okoma okulayikinga information abo giyambako okubanga etambula tubeere nga ate tweyongerayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abdul omusomi w'eddwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako ddamu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bakomu edzimu ina mwena bali meza muluno olutalo. Respect my people them. We are getting there. Nera MP zikati abensa batandise okutuulira. Na ubegase ku kintu kyaffe bagamba tugamba no. Eddembe lyaffe tebali teeseza. Okitegeera? Batandise okwegattako nga tugenda okukala bawo mu maaso. Then omutamivu abikoze naye.
Umutamivu abikoze. Abalude nange ndude nga bagamba ekintu kino. Na bagamba luno lutalo tuli mu kulwana. It is our chance to do it and we are going to do it. Sengate tuwe bakatuloko. Olutalo luno tuli mu lunene nnyo. Nnyo n'okusinga le mulowooza. Okitegeera? Olutalo luno na bagamba lusinga kuko His Excellency Kyagulanyi versus Museveni. His Excellency versus Muhoozi. His Excellency Kyagulanyi oba NUP versus NRM. Lunene lusingako. Okitegeera? Naye ate nabagamba nti ffe tusalawo mu lutalo luno. Saidi ewangula, ffe tugisalawo. Yensonga lwaki ekintu kyonna kyonna ekitujjako eddembe lyaffe ery'okusalawo tulina okukirwanyisa naffe. In our capacities. Okitegeera? Ekintu kino nakibagamba olutalo luno nalubagamba dda. So nekuga obanga oyina kyaliwo nganywamu. Wanyi na chari wange, Sharon ni chibirige chari wange vya dala. Chari wange ate mutemu omugambo. Na ye, aomelwa nyo kawaini. Katinza wemba nyumia na ye. Waliwe vya mebimu vya sitamu wa sivi mubulida. Ela mubuli yako bineno bino wanawaze kumulambo gwange vya na nyumu na asolo kufuma. Na asolo kulangira abe chikachi ange. Uwe mua vya njagala haba langire. Na yeto muange vya mabiyo munda. Omutami vuhu atamida mazena habikubahu. Na haba gama antigowe na wena mu 2026. Atawe museve ni kaluru. Ugeno kuwa walonze imperialism. Uwa colonialism. Na haku gamba guatalonde chitawe mu 2026. Ugena kuwa walonze safari njani slavery. Au. Echintu shino. Na chiba gamba nda. Nemba gamba. Do you rather go back to colonialism? Than staying in hell. Today mafuzi gaba tuwa. Today ma imperialist. Dani okubera mugeyena. Kubanga Museveni ne mutabaniwe ne NRM geyena yenyini. Jibatu twazi jibatu fugide. Mchitegele chintu kino. Na kugamba olutalo luno. Baluita Russia and China versus America, UK and NATO. Ule olutalo. Olutalo lunene nyo muna Uganda. We are getting this. Ye meeting yabade mu Liverpool. Yabade official meeting. Video zema bigandoza mujirabi. Just inaka video kamuke nzijo bawe yomaso. Uchitegela? Muhoozi kino kyayogera kituufu. Wadde yakyogedde nga atamidde naye nga kituufu. Muna Uganda, katuddeyo mu colonialism. Naye nga tuvudde tetugeze mikono gya mu Russia na mu China. Bano wa communist. B. Esawa eno Uganda ebagituusiza oweri. Bakugamba nti mudayo mu imperialist. Naye bo tebatugamba di Russia ne China weri wano. Njagala mwetegereze ekintu kino. Uchitegela? Amerika yalese Starlink. Mu East Africa. Nga bakwe mbila Elon Musk. Elon Musk. Not Musk. Elon Musk. Nga yachukule mbede. Uchitegela. Na baga mene chitebe wechili yawe ntebe. Ofisi yawe weri. They are coming. Ya neto weri. Uchitegela. Weri. Temuela likida. Uchitegela. Kati. Okweta Starlink. Nebu ungeleza neleta Zephyrus. Zilinda Zephyrus. Nibajileta. Neye weri. Kati Russia chakoze. Na ya atalese. Mugari ya matuale gaba junta. Giediza. Giawamba ku France, okuli Niger, Burkina Faso, ne Mali. Ne alese yo state light najikola si, najiteka ondoza mukiraba. I think you are now seeing. Nakugamba video ya Shama go gishyali ngireko munno, osirike. Just time nabaga mugenda kuira ebintu bino in your lifetime. Mugenda kula ku America, no mu Ngereza. Ngaba kuba mu China, no mu Russia. Okumujja mu Africa. You are going to see this battle. Ate, Uganda is one of the most wanted states mu Africa. Uganda. And we are getting there. Ushitegira. Katiba na wachila bango kusiri wazawa kuwabili ya janaba gama ati sivili antake nafuga Uganda. Na ala wanti ICC waliwe ili. Mwurinzi na wanga gwe yasama. Yasama. Yasama tuchidave. Hati, nechimula tuiti na ajijayo. Kati, alimu kutisa tisawa na Uganda mbwe tulonda, kusaidi wotaro nda Museveni, tugenda kutunda, biyelea tisa tisambu, we munga anokulo nda Museveni, tugenda mulu taro mchagula nyaleta antaro. Kati biyata antisiba loza tuliba siru. Muhoozi kaine rugaba uya another generation. We would rather go back to imperialism and colonialism than being in hell. Government ya mwegeena. Mwatu tama, tuwaba kowa mwatu tama, tituba agala, ndi Saudi munone. Rochitegira. So kati yewea tisa tisa, na yemu na Uganda, we are getting there. Mwishitegira, just relax, na waga muno nye capital, tudamu Uganda, kamu 2026, it is free and fair elections, oh, fire, lutalo, luika sigu, China and Russia, they are nowhere to help, yesonga wachi na bagambi, bateka urupe, redirect, again Russia, sengaji wajiuni, Russia sawolo kutasa, na space again da jijawa,
Nani iata yaga kuivoking a license. So, muna Uganda, just watch the space. Olutalo wafe wetulina esaa weno. Wa electoral reforms. Wetulina. Na badeyo komuledi munange. Nateka kuntandalo. Nangamba. Mbuwa ogamba abantu. Mbu mawu agenda yasude chiteso. Nga chisula atia. Mawu aleta constitutional reforms. Simanyi mpuga aleta electoral reforms. Ya chisuda atia. Anaisha mambonye bonye neba comrades. Ah! Banangi. Either constitutional or electoral reforms. They are all reforms. Mwishitekina. Teri reforms mga government ya Museveni ziri kusaidi ya fe. Njagala mutunulie za mpuga. Akugamba. Jakume zao tamu limit. Etuga sizawa. Luwachita kumi yao age limit. Ya Museveni kubuyinza. Katiaga extending e. Tairanye ya Museveni for another 10 years. Mafiba na Uganda tutunulabu etuti. Tukoze semi tuweja fe. Tetuliba siru. Fechetuwa na bachita reforms. Mwishitekina. Kwa teziri mufeva ya fe. Teziri mufeva ya fe. Baletele baga la vise nete fetu ganyo kutuja kedembe ya fe. Tuchi ganyo. Njega utunulie tuti ya parliament ya tegeza achi. Tukoze semi tuweba na Uganda. Fetu wa nae nazi kuwata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya nedobozi. Aji abudu omisomi wedua. Mkola kunsonga eze nja uro. Emili munga jukutata ganyeko. Evi mfuna bionga bidobo onkanye. Nyogo olivuweru wa Uganda. Emili mjiga kuchankara nako. Damu kusomere kuduwa kubeda neda, eduwa zaabawe, eduwa zisomiwa, omutunotereze wa mumbela yona, evade kwe sibiye, kwe sibiye kakanyaga. Nine choto, chensomere kukumira, wadoli weru wa guanga, ngatoli kumpi wano, nimefuno omukisogo nawe, nosomere wa kuduwa, nangusendeko na akabani, awa ajaku sasira, ajaku anukula. Kuba kunamba yange esimu 0-5-2, anamunya, mfamvu muemu, atano mmokaga. Neku WhatsApp kwendi, mperezo bubaka, Subhanallahi kumwa rahmatullahi wa barakatuh.